Kakati nze era ezo ensonga zenyini zoyogedde ne taata yenyini yazoogerako. Banange mwanyinaze, era nga buli empisa zo tezikuggwangamu. Webale nnyo. Akola emirimu, akola emirimu. Tobiŋŋamba. Tali Ono mumanyi. Kati gwe tolina kyosobola kumuŋŋambako. Ikugaye tali Kuva waka. Talinga bali bonna bazaawa gundi Baleke. Ono kuva buto nze mumanyi. Mumanyi empisa ze, buli kimu. Era nkugambye, ono omuko yafuna yamala. Ku bakyala 50, manyanga ate binsobedde, naye nga ku bakyala, I mean abakyala abasigadde bonna bonna badde bayitiranga wano, tewali yonna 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 yamutuuseeko mu half. Naye ngaomuko ye ali atya? Talina buzibu bwonna. Nkugambye, senga ali eyo talina buzibu. Talina buzibu. Yaŋŋamba waliwo ne kali akalenzi, oba bali bakayita kaani, kajja kakunyoonya. Nga kanoonya nze? Kaali kanyoonya. Badde Muganda bali wange. kakanoonya. Kaali kakunyoonya, ne kagamba nti munnange bamutwala dda. Waliwo omusajja Wakagamba nti bantwala? Bamutwala. Ono? Ono bamutwala. Mbadde manyi nti ate lyange. Ate ono oyo ani? Ono, ono mutabani wange. Ono aba mutabani we. Anti taata yangamba muno, taata yanzaala, kati yangamba muno, naye bambuuza Muko. ani anzaala, sogera nti nno yanzaala muno, bajja muyita omukadde, naye nga yanzaala. Ekitegeeza muko baawe yakuwasa ono mugundi we. Ye yansangawo. Ate nga abakyala bangi era bandese manya. Abaki? Aa, nedda, mbuno anywa bulungi akanje. Sister, byayogera bitegeera? Mbadde anti binsimattuse. Naye Sesa, waliwo kyobadde oyagala Ah, okwogera? Tewali nnyo, tewali nnyo kibadde Naye nga biri kigamba. bitya? So far engeri ali okyali omugole, akyali bulungi, naye nga gye bujja, bannange, kati oba ntabukaki. Nkugambye, naye omuntu oyo njagala nzirekoko naye ebbali, waliwo ekintu kyayogedde buli kyesitategedde. Ah, buli kimu nja kikutegeeza. Manye. Buli kimu ojja kiŋŋamba. Buli kimu. Naye kati essaawa zino oli otya? Naye nga Ko yakuyisa bulungi? Ekisinza okunsanyusa, kojja otuleetedde enkoko bwaguuga. Nze sigirabanga. Kati Oleese enkoko mbadde nakujja bwaguuga. na mbuzi. Bw'oba okyali ku nkoko. Tugende. Naye nga tukyali. Olwedde wafumbye dda. Ebbanga lyewagireetedde yafunza, yagisaze Bannange. n'egikongola n'agirongoosa. Kati Amangu ago yawedde. Ogamba tenajja buno obudde? Buno obudde ng'ogamba tenajja, naye nga mukongo. Waliwo ekintu kyogambye bwe simanya. Abakyala bazze, bannange, ate bangana. Kuba kati engeri gy'oli gundi, sooka onzibireko ku muganda wo. Ah, Oba muganda wangambe muganda wo, taata wo? Yaŋŋamba no abantu bwe bajja mbeere nga mbaga nti tuli baluganda, kyokka nga ate amazima gali nti yanzaalira ddala. Ye musajja mukulu. Otuuse. Atuuse. Bannange, mwannyinaze. Mwannyina, Embeera zo tezikuggwangamu. Ateekaawo kasupu keeko. Bannange, kasupu. Kasupu. Enkoko yeeyo yennyini nnyini. Ate waliwo omugenyi yajja luli nampaako. Yajja n'akuwaako? Kasupu keeko, kasupu. Akujja, leka naawe, oyinza okulya ekifimba nga tekuli kasoda, kasoda kaminati Mountain. Akagenda osooke nkuleetere kasoda. Wano waka tulabirira abagenyi leero, ate taata wange watuukiranga wano kiyinza okusukkuluma. Kasooke ngende nkuleetere wano eno ku dduuka ak'okunywa, osooke olabe kubanga enankani. Mwannyinaze, wafuna omukisa. Nze kankubuulire, wafuna omukisa. Kati olabye omwana wandowoozezaako n'agamba kagenda ndeetera esooda. Enda maboko yezaala abalungi n'ababi, mwoyo mulungi bw'oyagala kukulondola baaba. Enda maboko wattu, enda maboko yezaala abalungi n'ababi. Ndaba obasira. Si ye mukulu wange. Omukoowo. Si yoyo, mwannyinaze. Omukoowo, omukoowo. Waawo. Kangende mpola mpola nga sinagenda nnyo, amwayira akanga nti ndaba owasira amasowaani agange, wadde mwagasibirira mwannyoko okufuluma ebweru, kave kiri nti galinnya mu nnyumba eno. Nze agalinako obuvunaanyizibwa, nze agayinako obuyinza bwonna obwenkomeredde. Ekyo nno nga kizza ebbali, ebyokulya bye biri mu sowaani bikola ki mu sowaani? Nga nabagawana amateeka naye gakutera bulungi ku lupapula nakugamba okuwasa nkuwasizza, naye njagala okugoberera amateeka obutiribiri, ebikolwa ebiwojjololo n'obutabitabi obugabeerako. Ye kampusoke mbuuza ekibuuzo ekirala, bwe mba nkuwasizza kitegeeza sezaala, nazaala, abajjwa, anfuuzi, bamulekwa, mwenna abakoddomi mutandike okusungamagana n'okutereera. Oyambadde ng'agenda mu buluda, oli muwalimu, oli seeka. Mwe mwali mumpa omukazi nga sabayo muntu, baseeka mwasabayo sente zigenda okutuwa bakoba nnyo. Era njagala kubuuza ekibuuzo ekyokubiri ekirala, olowooza okwambala ebyeru gy'otuula mu maka gange, omukolo gwo waliyo omukolo omulala ogwanfuta mpante nti nno omukolo guno gw'ogwolwaleero lyokojje ndabiridde mwannyina bwe lava amasaamasa namujja erina ng'alinga ekiwojjololo, kati atandise okulabika ng'omuntu amyusa alinga ttungulu, temulimu wadde akasiima nti oba omukole katumuweerezeyo embuzi, katumuweerezeyo ente y'ebitanga agira anywanywako oba amata, temulina kalungi ke munfunyemu okuggyako mwannyinamu okunfunamu nti alye swaga bw'ayita yonna natandika omuwaana, ayo yafumbira olulenzi, yafumbira olulenzi olunyirira, olulenzi oluli byantofulu yeye sirina kalungi ke nfunyemu. Kaakati muko njagala kubuulira bulungi ekweyambira ddala omukyala, bweba wampa omukyala twawandiikako endagaano nti ojja olya ebyokulya byange, ye abaffe otandika otya okudda ku nkoko? Enkoko evuddewo, enkoko evuddewo, enkoko evuddewo, olwo yagirese. Kaakati bw'obeera olese enkoko, bw'obeera olese enkoko n'amateeka ogajjawo agagamba nti olya enkoko, enkoko wadde obeera ogirese obukabeera nkoko, era nina okufuna ebituba byange ebigumidde mu bujjuvu bwabyo. Kati ate oddiza ku nkoko gy'olese ate ogiridde. Muko baali bakubyeko eŋŋumi golazatakubanko omuntu, baali bakubyeko ne bakugoomya. Njagala okubuuza ekibuuzo ekirala, nazaala wange ali atya? Saagala kumanya oba afa afe, naye ndabiridde mwannyinammwe, tewali kalungi ke bafunyeemu. Naaligabuno leka mpuute ku ssupu nziremu amagezi. Nekyaki temusiima bantu mmwe? Lwaki temusiima? Sisita wange obanga yino embeera gy'obeeramu, nze wano saagumiikirizaawo era byonna byonna oba tosobola kugumiikiriza nga tosobola kugumiikirizawo mwe njagala mbabulire mba temusobola kuwa bantu kitiibwa. Nze ebitiibwa bye nnina gwe muko njagala mbabuulire, saagala mummanyiire. Nabawa ebintu bibiri buli kanaku, ono muwa 2000 buli mwezi ez'okameeza, naye ekyo tera temusobola na kukisiima. Ez'okameeza agenda kisanga wa bakyala banne, agenda kisanga amanyi abayimbi abankabira, abayimbi abankabira obamanyi, naye oyambadde obukotikoti bw'omutemambidde alo gwe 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 omanyi kubuuziza ekibuuzo kimu okujja wano ndabe ku sisita wange embeera gy'ali. Saaga omulaba TV, omulaba TV, tolina bye byakulaba, temulina bitooke, muli banaku, muli banaku abasemberayo ddala. Nze mwantama mwantuuka, njagala nkubulire, njagala bw'obanga ojja okukyala okulaba bwannyoko, mpandiikire akabulayo emyezi 3 nkwetegekere, mmanye nti nona mulya mulinga obusaayi, naye kati nze mbateekera ebyokulya, nsobola okugula ensawo y'akawunga ngiteeke wali n'ey'ebijanjaalo kwe munaalya mulya emba luli mwali mutugabula eri gye twalira abako, naye bwe nanga weetala olubaga olya kino bw'olya kino bw'okomba ku kino bw'okombeeza ku kino bw'okomba kino, nze mwantama mwantuuka gwe nkwagala mu Ebigambo nyumba. bikuweddeko. Gwe Linda okulagawo Ebigambo bikuweddeko. okulagawo Kubanga oyogedde ne bimmala. Simanyi, simanyi tontegeera, twembi tontegeera Nze bulungi. sigenda lwana nawe. Tontegeera bulungi ikwe. Nze sigenda lwana naawe. Togera Ekintu Gwe. kimu, genda opaakinge ebintu byo nkuzza waka. Paaka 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 gwe gwe Genda opaakinge ebintu. gwe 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 Nzirayo naawe kati. Saagala Oyagala kunkuba essaawa zino. Nze sigenda lwana naawe. Olaba omyayi gwe wafuna. Sisi olaba omyayi gwe wafuna. Genda opaakinge.